atenderezebwa gulumizibwe ekitaffe Tonda ne mama namugereka abango bwangwa mu buwangire bwabo ndi Kitangala mbasindika ekitangala ndi kwagala mbasindikire kwagala ndi bumu mbasindikire bumu mbogombogo kyewagula erizala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mbiti byamwe benjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti by'abenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne aweeru Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanyira bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza nkusaba bisuule mu gguluka weyongere n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima gakutuddemu ate n'okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu bajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde era amalungi agatuddemu bw'ekitangaala nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa n'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu obulongo bwo bwawangibwa nga butudde mu ggulu n'otandika okubeera nga otandika olugendo olw'okwezuula obulongo bwo bulongoosa bwe wojjukira obulongo bwo butandika okubeera nga bulongoosa emizimu egy'obujjajjaabwo n'osobola okubeera nga otukuzibwa kubanga tewaliiwo w'osobola kutuuka ku bulongo bwo nga totereezezza bujjajjaabwo kubanga kye kitundutundu ekyoza otambulyamu mu mibiri emingi gy'oza obbulukikiramu mu butakoma obw'olugendo lwo weewaawo amayinga gagenda maaso ataddewo embeera ez'enjawulo era bangi mugenda kubeera nga muwulira embeera zino twasobodde okubeera nga bamu tuziyitamu amamu mugenda okubeera nga muziyitamu naye munaabe omunnyo ekirala kola ekyombo kubanga lwaki nti buli w'okosa ebbwa libeera likola ki liwona kati ne w'obeera ng'owulira amazima tobitegeera nga oli ku kitanda kola ekyombo ne w'okola haafu wajja kubeerawo change ekirala naaba omunnyo ogwa sisalt oba ogwa bulijjo gwonna naye as long as kasita gubeera munnyo mu mazzi agabuguma ekirala onywe omubisi oba sukaali nga muka emukaddaako then ekirala mubeereko ku ttaka abasamize mutandika okugula lugabire muyambale kubanga lugabire ziconnectinga direct n'ettaka teziriŋŋanga zino engatto ez'abavampire ze baatutega teziconnectinga na mutima gwa maama nattimba bakikola nga bakyenteeniinze nkitegeera so mugule lugabire bwenkwano wekibeera nga kisoboka okubeera nga tuzikoleramu why not yes abasobola okubeera nga muyiiya engatto eziri kozi naye nga wansi lugabire nakyo kikola amakulu nga zaffe z'abasamize nkitegeera ekirala njagala mutegeere nti amazima n'amazima gonna ekintu ekitutawaanya ge mayengo ag'okutya era nga tofudde ku kintu kyonna kikutiisa mu bulamu njagala ofune okutegeera n'okumanya nti okutya kirooto ate okutya kye kintu ekyatuwandiikibwamu mu lugendo lwaffe okuviira ddala mu bujjajjaffe bwe tuzze twebuliramu kino kizze kitukwatira mu nsi eya wansi ne kitatusoboseza kusobola okubeera nga tuyimusa amayengo gaffe okwejja emagombe yensonga lwaki twetaagisibwa nnyo nnini ddala okubeera nga tusigala mu mitima gyaffe tusigala mu kwagala oba mu kitangaala nga newankubadde akavuyo n'ekizikiza kikyetoolodde nkitegeera buli kiseera dda mu mutima gwo osobole okubeera nga ofuna obuyambi n'okuwuliriza omutukuvu akutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna ab'emikwano tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa kino tuzze tukibagamba akadde konna era nga tubaagala nnyo tubaagala okusinga ne bwe musobola okubeera nga mukiteebereza n'endowooza yammwe kubanga kwagala waffe tetumuteeka ku ngeri gye mulabamu nga obwongo bwammwe nedda
okwagala kwaffe kutudde mu kikula kyaffe ekyannamaddala nga yeekwagala era nga kye kirungo kyammwe nammwe kibakola. Nkitegera abaagalwa, muwulira bulungi kasita okkiriza ne wennyikira mu mayengo ag'okwagala. Okwagala ekintu oba omuntu, okwagala ekirowoozo, okwagala katugambe ekyokulya ky'olya oba breakfast, oba okwagala omutonzi wo awo yakutuddemu. Buli w'otambulira mu katiba bwe katyo ofuna okwebonga kw'amayengo g'omutonzi ag'okwagala okwebonga mu bulamu bwo, naawe n'osobola okubeera nga otambulira mu kwagala okwo. Kitegera, buli w'obeera kwagala empulirayo etandika okubeera ng'ekuwuliza bulungi. Amazima ge mazima gaffe ago. Buli w'obeera mu kwagala obeera ejjengo ery'empulira ey'amaanyi aga semayanja etudde mu ndaayo buli kiseera ng'ebeera yeesukunda. Kitegera, byonna by'oyagala nabyo bibeera bikwagala. Kitegera abaagalwa, tusaba mutandike okubeera nga mwetegeera nti yemmwe mayengo g'okwagala. Era mu ngeri eno buli w'oyagala oba oyagala n'ebirala byonna era n'abalala nabo basobola okubeera nga bayakaayakana amayengo ge gamu ag'okwagala eri ggwe. Omuntu waakwagala owulira empulire ey'okubeera ng'osaanidde mu ngeri ennyangu okusinga ng'okyekkiririzaamu nga ggwe. Kitegera, omuntu waakwagala ofuna endabirwamu ey'omutima gwo omulungi okusobola okubeera nga gubeera endabirwamu ey'okwagala mu maaso g'abalala. Omuntu waakwagala otandika okubeera ng'oyagala n'okutegeera nti oli kwagala okusinga w'obadde mu bulamu bwo obw'emabega. Otandika okwerabirira, otandika okuyakaayakana mu ndabirwamu y'abalala. Omwagalwa, w'ofunira era w'olabira okwagala kw'okwannamaddala. Mu kwagala tofuna byokka by'obeera oyaayaanira ebisukkulumu, naye ofuna byonna. Mu kwagala obeera kitundutundu ekisukkulumu eky'omuntu w'atuukiridde. Naye era tuyagala tukujjukize nti teweetaaga kubeera ng'olinda muntu mulala yenna okukwagala mu bulamu kubanga oli kwagala. Osobola okutambulira mu kwagala buli kadde. Osobola okusanga kwagala mu buli kintu kyonna. Osobola okuwuliriza okwebonga kw'okwagala mu ndaayo. Osobola okunoonya kwagala mu mubiri gwo oba mu kikula ky'obulamu bwonna bw'otambuliramu mu kwagala kw'omutonzi okukukola. Osobola okufumiitiriza ebyamagero eby'omuti ogubala ne gukuwa omuyembe ne guboosera n'oluma ku muyembe ogwo n'owulira obuwoomi bwagwo. Mukitegera omwagalwa, osobola okusalawo okuwuliriza ekibuguumiikiriza eky'enjuba nga kikka eri omubiri gwo. Osobola okufumiitiriza ku mmunyeenye eziwanirira obulamu ku sseŋŋendo yammwe nattimba. Kwagala buli kiseera abeerawo ng'atambulira mu mazina ag'obutonzi agatudde mu luyimba olutakoma olw'obutonzi. Kwagala omutukuvu ali buli muntu ye, ali buli wantu wenna, era w'omunoonya omusanga. Abaagalwa, mukole enkola ez'okufuna empulire ez'okusanga oba okuzuula empulire ez'okwagala ezibagattaganya wamu n'okwagala mu mayengo g'okwagala agannamaddala. Mukirowoozeeko nga ekintu oba ekirungo oba talent oba skill gy'osobola okubeera ng'okulaakulanya. Osobola okuzuula empulire ey'okwagala, amayengo go ne gasobola okubeera nga gayimusibwa.
buli we weebongera mu mayengo ag'ebyo by'oyaayaanira ofuna empulire ey'okwagala era n'owuliriza enkola n'ebyokuddibwamu eri ebizibu bwe mu ngeri ennyangu. Otandika okubeera ng'otambulira mu mayengo ag'obwannanseko n'obwansenseko. Otandika okubeera nga wekkiririzaamu. Otandika okubeera nga obeera bumu wamu n'obulamu obwannamaddala. Buli kintu kyonna ekibeera kigenda mu maaso eri obulamu bw'otandika okuwuliriza okwagala okwo okwannamaddala amazima ago ag'amayengo ag'ewaka. Awo we osanga era w'ozuulira akatibako akannamaddala. Buli w'owulira empulire ey'okwagala nga tofudde ku ani agikuwadde oba gy'ogifunyeemu omwagalwa, kiba kitegeeza nti oba oluŋŋamizibwa obutukuvu ne bajjajjaabo mu b'amayembe amazadde era amalungi, mu mayengo ago otandika okubeera ekitangaala eri sseŋŋendo nattimba. Omwagalwa si kizibu kubeera ng'ozuula ebyo ebintu ebitono ebisobola okubeera nga bikuwa okwagala. Kasi osalawo, osobola okusalawo okulonda ejjinja n'olowooza ku ngeri we lyawangibwamu, n'olowooza ku ngeri gye litambuddemu oba ku lugendo lwalo nga liri mu mikono gyo, n'olowooza engeri gye litambudde okuviira ddala ku nnamuziga ya sseŋŋendo eno nattimba oba okuviira ddala ku nnyanja wansi, engeri amazzi we gasobodde okubeera nga gaguwundamu ejjinja eryo ly'okutte, era obulamu mu butakoma we buzze butambula. Osobola okubeera kwagala era n'osiima obulamu. Kitegera, osobola okusalawo n'olondawo kakaawa konywa n'olowooza ku myoyo egy'enjawulo ezizze zikola n'okuteekateeka kaawa oyo okuviira ddala we baasimba omuti ogwo guvaako kaawa, emmwanyi ne zikula ne bazinoga ne bazikaza ne baziteeka mu nsawo ne baziteeka ku mmotoka ne bazitwala ku kyuma ne bazikuba ne bakubamu kaawa. Nga onywa kaawa oyo lowooza ku nkumi n'enkumi gy'emyoyo egyateeka amaanyi mu mulimu gwagyo okusobola okubeera nga bakuleetera kaawa mu maaso go mukadde ako. Osobola okukwata ekimera n'olowooza ku butaffaali obutudde ku kimera obuli mu nkumi n'enkumi obutudde mu bulamu obutaggwaawo. Kitegera, obukola omubiri ogwo gw'olaba ogw'ekimera ekyo. Kwagala waali buli kadde nga tofudde kwabo ku bantu abakwagala nga weebali oba tebaliiwo, buli kiseera abeerawo. Omwagalwa, buli w'obeera bumu wamu n'omuzimu gw'omanya nti oli wamu ne kwagala. Tuula era okkiririze mu kwagala okwo. Bajjajjaabo mu b'amayembe amazadde era amalungi mu bw'ekitangaala weebali. Tuula ofune okwagala kwaffe. Obutukuvu weebuli era nga buli kiseera tutuula ne tufuna okwagala okwo okubakola. Buli w'ogattaganya n'okwagala mu makubo gonna g'oba olonzeeko, katugambe kuwummulamu oba omubusiifu mu nkola zammwe eza meditation, okusiima, okukola ebyo ebintu ebikuyamba n'okuyamba abalala, okusaba, okutambulako, okufumba, okuweereza mu buweereza bwonna obw'enjawulo. Buli kintu kyonna ekikuwuliza obulungi kikuwa amaanyi era ne kikuleetera amayengo ag'omuyiika n'okubeera nga weerabirira. Omwagala, tolina kulindirira balala kubeera nga bakuwa ekirabo ekyokwagala. Gwe kennyini kikoowoole buli kiseera era oyakaayakane ekitangaala ekyo ekyokwagala eri ggwe. Buli w'otambulira mu kwagala okw'ebyo ebintu ebitono n'okwagala kutandika okubeera nga kuyinjiwala mu ndaayo. Otandika okubeera nga weebonga n'okuyimusibwa kwagala kwe kumu, kubanga kwagala buli kiseera waali kati era buli kiseera abeerawo. Kye weetaaga kwe kubeera ng'obeera bumu wamu naye era n'osalawo omugabane wamu n'abo bakwetoolodde. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala, yeffe bajjajjaabo mbw amayembe amazadde era amalungi agatudde mu kitangaala.
atenderezebwa agulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.